Tukyali fenna kyali ku Salamu TV olutimba olw'emirembe programu omukeeze ensonga mu nsonga kekadde. Kakati nno ogenda kufuna kyotandika olaba omwaka bwe gunaggwako naye omwaka nga tegunnaggwako bwe tulire tuba tugutandika tutandikira mu bintu eby'enjawulo. Badde nkugamba nti osooka kutunuulira ebikwetoolodde n'olyoka olaba nkoze eki era nkoze ntya. Bantu bangi nnyo tuvudde mu bye tulina okukola ebyo ebyandibadde oba ebituufu mu butuufu bwabyo ne tugoberera ate oba ne tubuuka n'ebirala. Olwaleero bw'otunuulira munaffe twandigambye nti buli omu asooke buli mbuzi esookedde ku nkondo yaayo tugaye nti gwe oli mulimi. Opulaninze eki otandise naki omwaka guno kuba etonnya osambudde okabadde otemya amavunike ensigo ogitegese oba oli mulunzi olinawo obubuzi bubiri awo obutwala ng'ekikulu oba olaba bulabaawo nti akabuzi bannakalunda mitwalo 12 13 pulaani ki gy'olina mu ntandikwa mulimi n'omulunzi lwali ogenda kuba wankizo nnyo. We twogerera bino ggwanga lya Kenya lyongedde natti ku bintu ebirimibwa mu ggwanga lyattu Uganda. Olunaku lwajjo minisita w'ebyobulimi mu gavumenti ya omukulu omukulu Uhuru Kenyatta yavuddeyo n'agamba nti bagenza okutunulamu ng'ebintu bino tebiri ku mutindo bye tulima ne bye tulunda. Amata agagenda e Kenya kutuuka nga 28 baga nti katulindemukko tulabe nga bwe twetereza. Bwe kyagudde minisita wa wano w'ebyobulimi n'obulunzi wano tulina ow'Amagana kati simanyi oba Amagana gaawukana ate gatya n'obulunzi naye obulimi n'obulunzi Vincent bamulanga Kisempijja wasinga mutegerera nnyo ku nzige yagambye nti bannayuganda mulinamu kemputumba mulima muganya okukkiriza okulima ensigo ezibaweebwa eggwanga lya Uganda oba gavumenti ya Uganda muganya okukkiriza okugoberera ebyo ebiba biriwo so nga biba binoonyerezeddwa. Wabaddewo abamwanukuddemukko katono nnyo mu makkati awo mu kuwandiika kwabwe naga nti abantu abanoonyereza ku ttaka lya Uganda tulimye eki wano wadda ki wano wadda muwemba ate n'omuwa ebiti bya muwogo wano wadda mwanyi n'omuwa amalagala ga lumonde wano wadda kasooli n'olyoka omuga asimbawo kalitunsi. So byebyo bagaye nti n'enteekateeka gavumenti tegikoze esomesa. Ninaalima alunda nalaba juzi aseesa n'obuwunga mu kasooli gwe yeerimidde katulabe ebintu byaffe kati ndooza tusigadde ku byeriira era bye byadi by'omwaka guno. Richard Nkuubi kwaniriza ku lutimbe. Amiina. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Njakwaza ebibale mukama yebale. Era tumwebaza olw'omwaka oguwedde gwatuwadde tamale tumusabana guno tuyitemu buki bulungi era tubeerere gwa mikisa gye tukola ki gye tuli eri baganda bange abalimi abalunzi abakozi b'emirimu gyonna njakubeebaza njabalamusa n'ekiramuso ekisinga byonna ebijja mukama waffe gibeere gye muli. Amiina. Njakutandikirawo wennyini bw'oli njagala n'okutegeeza abadde gamba Honorable bamulanga Kisempijja Vincent obulungi obulimi n'obuvubi. Yes. Kakati mu ministry eyo mulimu ministries eziri wansi we ey'Amagana kulembera Bright Lwamiramaya muli ey'obulimi yonna bwezito bagenda bazitamu muli eya fisheries mu ministry ya agriculture mulimu ministry endala 3 wansi buvubi Magana n'ebyobulimi. Okay. Bajja bagwawo minisita abagaki ab'enjawulo. Okay. Yena abeera waggulu. Oli ye ali ku ntikko. Ali ku ntikko cabinet minister. Yeah. Ekirala ky'odde okonako njala kusobola kulaga nti Kenya yogera ku byobulimi byaffe. Kikulu nnyo kubanga
ndowooza our biggest export partner ye Sudan. Ndowooza tutwalayo like 15%. Then 10% egenda Kenya. Akati ne tubeera ne South Africa, ne tubeera ne India, bwe tugenda natugattako ki? Amirala. Naye bwogera n'otunuulira lipooti omwaka gwa 2019 2019 yes export income yaffe yakka okusineva yava ku miliyoni 3.5 za dola nejjira ddala mu miliyoni 3.7 za dola. Kitegeeza nti waliwo obutakola buki bulungi mu bintu okusinziira ku bbani gye bajja bateekawo naki. Kiki ekisinga okuleeta ebiseera ebisinga bbani zino? Lwaki batubaninga? Temuleeta byakulya byammwe, temuleeta birime biki? Product zaffe zisinga, omanyi Uganda twetanidde nnyo okufuuyira. Tufuuyira nnyo. Ekitaaliwo luli katusaasobola ate era nga n'ettaka olw'ensonga nti kuba kati ssente z'okozesa okutwala ettaka wali eBwandege ya mu laabu okulikebera nyingi oluusi omulimi aba tazikola ki tazirinazo. Nali njagala okulimako ennaanansi mu bitundu by'e Kalasa eno n'ensalawo lusooka ntwala n'enfuna omukulisa tutwala ku ttaka eryo tulikebere. Yes, nakiteekamu ssente naye oluvannyuma bampa lipooti nangamba tolima ennaanansi e Kalasa n'enzireka. Era nambuulira nakizi nga naazirima biki ebinaakola ki ebinaavaamu. Naye kati ssente ezo abantu abasinga tebazirina. Ezekebejja ettaka eryo omanye ki ky'olina okulimako kinadda. Yes, kati neweesanga ng'ettaka lyaffe tukozesa nnyo okufuuyira ku ki kungi. Bw'ona ogenda mu bitundu ebyebugerere ng'ogenda naddala gye bayita mu Lukoola Galiraaya bwe watya Galiraaya Baale bwe watya Kitweyo gye twazika Ngume. Bw'ogenda mu bitundu byeyo ojja kusanga nga abantu baliyo ebibira bikyali thick. Kati abantu bagenda ne babisaaba byonna. Kati omuntu oyo alima ennaanansi nga teyeetaaga nagifuuyira. Tagiteekamu kintu kyonna. Asanze ettaka liri vagi. Yes. Asaaye, asimbye, teyeetaaga kufuuyira. Kati bw'okomawo n'ojja n'osembera njogera ku kintu ky'ebugere ekyo n'ojja n'osembera mu bitundu by'e Nazigo, Kangulumira, Buhamba, ogire ddala Bugiri, otambule okujja ng'ajja mu Buyikwe district. Ogenda basanga nga balima ennaanansi naye nga baziiwamu obukuta. Buno obw'emmwanyi. Yes, kati bw'oziiwamu obukuta zikuyamba mfu ky'okuteekamu bino ebigimusa ebirala oteekamu obukuta buno ne ziriira ku bukuta. Eriira ku bukuta. Yes, naye jjukira buno obukuta obijja mu buyumba bya nkoko. Obuwiki enkoko zaffe ze tusinga kati okulunda tuzifuuyira nnyo eddagala. Era kitegeeza nti ennaanansi zino toziwadde eddagala direct naye liri mu bukuta. Kati AU ndowooza na test gye yakola mu 2019 ku bibala byaffe ne finding out nga tulina chemicals nyingi mu bibala badde baleetayo ekibala ekimu ng'emboga to an extent basanga emboga nga mulimu n'enjaga mu mboga nga mulimu enjaga ngani agikubyemu sebagikubamu bano kati rabe bwe ziba zikyali nto zinatandika kusiba bali bajja baba exportinga marijuana bajja ne bateekamu enjaga ne bagisuulamu n'esibirwamu. Olina alimu omusiri gw'emboga eka nga 5 kati aleete enjaga ekimuli ky'emboga kitandika okusiba n'agipakira muli kati nekigenda muli ganga n'embwa ne bwenaawunyiriza ejja girabo nafuula mboga genda kati nosanga nga bagenda zikebera nga mulimu ne marijuana mulimu enjaga mu mboga zaffe kikuba malala nnyo. Then bwogera n'otunuulira mu birime biro kati ng'emmwanyi vanilla coconut abantu babinoga bikyali bito. Abantu banoga vanilla ng'akyali muto kubanga vanilla omunoga si bwavu kiki tetuli bateeketeeke kikola ki yes nade nagundi gyendaba ku TV ndowooza kalinga ka advert agamba abalimi gye bali ku byalo kakibiina kimu lesirika bwenti netandika okukuba manyize ndaba ekintu nsobola kutuula netandika okwebuuza ku kyalo nze gyenva nze kennyini mulimi ali luddawo ekiboga gyenva nesaka otunulira mu ggombolola y'emulagi nemusa kati omulimi saalirwa emulagi nezile waffe bugerere libukojja nekumayo nga kati wano mugombola y'Nazigo oba Buhamba wenva omulimi saliruddawa nga taliyo ate gavumenti egamba omulimi sawali kakati abalimi sabo tebakola ki
tebaliyo ofunye bulungi tebaliyo tebakola ki kati abantu tebamanyi na vanilo tumukungula ddi mukungulira ku stage emwanyi abantu bawulula buwuluzi mwanyi n'omusanga nawulula naliwo mulija wava omuluma nze bwe twabeera ne jjajjange Kakooza wali ekikabala mukama amuwe ekiwummulo ekyemirembe nebyamusomako abimusonyiwe jjajjaffe Kakooza oyo yaŋŋambanga tobawulula mwanyi tebawulula yes nebuziba zengedde zonna tebawulula mwanyi kuba ne beba eyengedde yonna buli lwowulula akati ogenda kululirako n'ebikola kati guno omutuuzi gwali eyongedde ati gukuba ebimuli ebirala osanga kaze nako kano okawaguddeko buli lwoginoga ezaawo endala tebawulula mwanyi tu ebyo byonna teri abibasomesa ati olwokuba tewaliwo omuntu ate n'ebyoto byavaawo ebintu manyi byoto ebyaki kwe basomesezanga abaana edda manyi fe abamu okusoma bino ebintu ebimu bye tukola tetwabisoma mu masomero wokka nze n'essomero lye nasomerako ku St. Joseph Aid Society ekigando twali tuyambibwa nnyo nti twabeerangayo omwaka mulamba wagendanga January ovaayo December naye nga tuwummula ne tusigala mu ssomero nga muwummula ne mulima ate buli kiraasi bw'obeeranga mu senior 3 nga kitegeeza olwokusatu lutegeeza kulima ngolwo temusoma mugenda muyiga ebintu bingi ebyenjawulo abeerawo okusoma outside the class mugenda mulime agriculture omwe nga musoma practical nga tulina abasomesa abatali basomesa bano abajja mu class okusomesa ab'ennoni nga tulina abasomesa ba Anko Kyeguluuso Anko Godi Anko Buuza nga bali awo omulimu gwabwe kukulaga bo bakwata enkumbi olundo otya okola otya ne bakubuulira kino ekintu bakikwata batya kati eyo n'enteekateeka tekyakola ki tekyaliwo bw'ova ku makya wano ng'oli wano ku Salaamu TV n'ofunawo ssente zo ng'oli ajja akubalira nti bw'olima ekirime kya vanira ogenda kufunamu kati nga gw'ogenda olima vanira ng'oleeta abantu ababbi bajja okubba kati bo bawulula buwuluzi tebafaayo naawe abakozi bolina mu nnimiro ate nabo tebamanyi we balonda kirime ekyo nabo bawulula nasanga vanira omuto atanatuuka ku katale nabadde nda Facebook bagamba emwanyi ya green emwanyi ya yellow emwanyi eyengedde babitaddemu kyene emwanyi ya green kati bayigawe singa tukijja mu byobufuzi nekitunuulira mu ntegeera eyo byona ebyobufuzi kyali kirina message ekikusomesa nti emwanyi ya green bw'oginoga ebanfu ku katale tejja kulama kati kubanga eba ya green emwanyi ya yellow buli lwogira kitegeeza ekiwuka kigiridde eyo yeba teri ku mulamu then emwanyi emyufu buli lwogira bakitegeeza etuuse eyengedde noga naye kati asinga babirabidde ku saidi yamufuzi alife yatefa babirabire eno mu kulima anti Facebook yalomboye kyabadde kituufu nti olina okunoga ekintu ekyo ekyengeri tu bw'omala okunoga emwanyi eno ogyanika otya kati no engeri gye tumaze harvesting yaffe enfu osanga omuntu nga yalima ebijanjaalo naye obijja mu nnimiro awo wennyini byonoonekerawo ne bifa akatale n'abijjayo n'abiwa tetujjukira nze nakulira ndaba abasajja nga balina enjija nga bazisimeetinga nga za seminti wali nga bagagga nti wali olujja olwa seminti wali sedero ekimutesaawo olujja olwo kwanikako emwanyi n'ebijanjaalo oba kasooli naye kakati harvest yaffe enfu abantu banoga najja ebijanjaalo ne babiwaawo n'abireeta kasooli katwaleta buno obumu obukuba kasooli kamukuba n'ebikongoliro byonna ne kabikubira muli kati basuula munwe ensigo n'egenda eno kanisanga ebikongoliro biyingiddemu ogenda okukuba akawunga ako tukalaba wano ogenda okufulumya akawunga ako ku final product nga kalimu ebintu ebitandikoze eki bitandibaddemu then kati ebyo byonna bitusumbuwa nti tetulina bwe harvest yaffe yennyini nfu emwanyi abantu bazaanika mu ttaka ebijanjaalo babyanika mu ttaka soya bamwanika mu ttaka kati nze nagamba operation wellness creation nze ne betandimpadde ensigo ng'omuntu wabula ne babeerawo bino ebintu nga babikola operation wellness creation yandimakinze sure nga buli muluka guliko tractor at least 2 eziyamba abalimi funye bulungi operation wellness creation yanditaddewo facility nti nsobola okufuna irrigation system operation wellness creation yandize negamba nti kale
buli maka agalina enjija ennene tugateereko we tu drying places tugenda okudryingiramu ebintu byaffe kaliza ebintu byaffe ebimu yes ne bwanga mugenze ku kyalo nemusana ne mufunako amaka 3 ne mugawo ekyo era ne mugagamba nti ekyalo kino kigenda kukozesa wano kiyambaganira wano funawo center operation wali ku Yesu nyandi tuzimbidde warehouses eza ku level y'egombolola je tutereka ebirimme nze jjajja wange azala mange mwami omugenzi Lawrence Kiwanuka mukama amusaasire ebyamusoba kuba mutira mu lutalo bamukuba amasasi mu lutalo lwa Museveni bamukuba amasasi naye we yafiira was at 43 years around 43 years yaleka azimbye vumba cooperative yaleka azimbye wali ekkobyo abantu abali balima mu kitundu ekyo bonna ng'ebirime byabwe babireetaawo bitereka naye kati tetulina na warehouses tetulina bwe tutereka birime byaffe ku byalo omuntu alima n'omusanga mu kalumu mwasula mwatereka kasooli mwe bajja ne bayiwako amazzi abaana kwe babuukira abala babitadde wansi abaana kwe batadde emifaliso kati ebirime ebyo byonna bye bijja mu katale ate ne tubyexporting ebweru ebijanjalo abaana bokubazanyira kubafuka ebigenda okugenda Kenya babigobe kati osanga n'okwata ebijanjalo n'osanga mu bijanjalo nga mulimu kasooli mulimu soya mulimu product 10 nga ziri mu kintu kimwe gwe wagenze kugula biki kugula bijanjalo nga mulimu kasooli soya n'amayinja kati ebyo nebyo bisobola tuleeta ku katale kubanga tusanga nga tetulina bintu bikola ki bijja bwova ku ekyo naye ne tunuulira parking bayiteekateeka yaffe parking yaffe nfu nnyo manyi waliwo gundi lwo buy Uganda build Uganda genda mu supermarket otandika ogambe nze nina moto yange njagala nnyo okukozesa ebintu ebyaffe ebikoleddwa ebyawano era nze kabe sabuni gwe nkozesa nakugamba nze nkozesa sabuni akoleddwa wano nze gwe nkozesa mwanju umalu yamukola liquid soap lwaki gwe njagala nti njagala kukozesa kyaffe kyawano omwana ono kyakoze muyambe okukola ki naye when you go to mu supermarket season ogenda kulaba nga parking yaffe si nnungi branding yaffe si nnungi twekolera bwekolezi kuvaawo nosanga abantu bana batwala ebintu ku airport bitika omuntu n'omusanga nga talina bufiriji buno kambulireyo abantu mu abalimi n'abali mu gundi abali mu mata abali mu bintu bino ebyononeka obumotoka wa firiji buli exempted lwaki gavumenti yakiteekawo ekyo njagala abantu bakimanyi bw'oba oyingiza wano akamotoka nga ka firiji tokasasulira musolo kalinga ambulance tolina kusasula musolo kubanga yakubba kazze kuyamba ku emmotoka y'amata ya firiji tolina kusasula musolo era nze nja kukakuleetera kwa nakankenina saakasasulira musolo wakaleeta tukatambulizaamu amata tukatikkamu amatooke tukaleeta katuyamba nti ebintu bye tulina kugundi gye tukagana ebintu bye tusindika ebweru batugenda ne tubitika eyo oba amatooke oba bijja kutuuka wano nga bikyali fresh kubanga tubitambuliza mu fridge nze nagala gavumenti olwadde nkyagamba operation walise ku Yesu nebyo ebintu byerina okuba ng'etukolera okutunulira omulimu wa Uganda okubeera ku mutindo balina bwe balina okutunulira ezo ensigo ffe tusobola ozifuna then batuyamba aba UNBS namona ddala bali mu byemusolo ne gavumenti etuyambe ensigo eziri feke ku katale weziri mpitirivu temukyalina nsigo ze mulima ze mutereka tezikyadda tuzifuuyira kati tikyasobola kukomyawo gundi eri kyekitta ensigo bw'ogifuuyira togirima bwakubiri ekyazzanga ebijanjalo oluli nosanga maama ateresa ensigo ebinyeebwa bijanjalo tebyabanga chemicals mpitirivu naye kati birina chemicals mpitirivu tubiforcinga okukula janja ekyandikulidde emyezi eno kyagala mwezi ofuuyirako ku bijanjalo wakula wonna walabako omupozi mwakulira mu kibuga saabirabako tuli balimisebo nze ndi mulimi kati walabako bafuuyira ebijanjalo sibiraba tukyasobola birima nga tubifuyidde ensigo eno eri kata tukyasobola girima nga tugifuyidde lwaki ebijanjalo kubanga byayonooneka kati ebyo gavumenti notuyamba ejja ensigo ezo ku katale kati bwejja ensigo ezo katale ffe tusobola okuzinoonya ensigo naye etuyambe tuteerewo biri nze ngende mu nnimiro okulima nga nkakasa nteekwa kufunamu so okugamba sizoni eno nalima almost 8 acres ez'ebijanjalo acres 8 ez'ebijanjalo naye nkulaga kyenfunyemu nti enkuba yajja n'ebikwata kati ningenda mbijja mu nnimiro nze kubaza embyani ningamba nokambijjeyo nga bikyabulamu kubanga enkuba egenda bitta wali mbijjeyo mbyanike
nengula n'amatundubali gange kwenkola ki kwembya bijja nkuba neetonnya okumala ennaku nnya nga sobola kubikula tundubali neteekako abaana basuse nga tubisusa bususa ne tulemerera okutuuka ku levo bigenda okuddamu okubikula biri bye nali ntadde matundubali abalala nga bimeze loosi biba bifudde kati ebyo byonna byetwagala tusooke tukole ki gavumenti twandibadde tulina buli kitundu gavumenti yandibadde tuterayo coolants omuntu lwaki ennima ennyaanya yange ennyaanya nga tunaba kukola byuma bya juice okututeekawo coolants mu bitundu nti bwennima ennyaanya zange tezivunda nja zitwala nziwe mu coolants tonazireeta kaleerwe tolina busobozi oba emiyembe oba nnyingi katale nga ziteeka mu coolant kati wali bwemmala oteeka mu coolant ziri zibikuuma ate netuzimbawo n'ebimu ebisogola juice ebisogola tomato sauce ebikolaki kiregeeza nze ennyaanya eyo gye ŋŋenda okuyiwa bokisi y'ennyaanya gye ŋŋenda okuyiwa for free ne bemanga ngitwala wali ne bagigula emitwalo 3 sirina loosi kubanga bagiguze era erina kyegenda okuvaamu olwali njagala otambule ku misiri gy'ennyaanya abantu bayiwa ennyaanya bakola ki zibatamino batamu kakati ebyo byonna bituliidinga okupaakinga obubi kubanga obeera ku pressure ebintu bye tebikola ki tebikwonooneka tetulina bufiriji butambuza bintu ebyo bituusa ku zi airports kubitika ensigo enfu eziri kuki ku katale kati you find nti ebintu byonna byonna ogenda bipaakinga bigenda okutuuka ku international market nga tekyasoboka nga chemicals nyingi tuli forced okukola gadibenga nebeera contaminated in the process. Programu omukeeze ensonga mu nsonga munaffe twayagadde nnyo tutandike tulabe kikyotandika omulimi w'olunaku olwaleero afulumye 2-2 nga kaabatwawa nga ntulege okutwaliza awamu twagala tutunule tulabe biki ebitusoomooza ye tukoze tutya okubiyitamu omulimi ono akuyitira mu mbeera bw'oyinza okwegendereza n'okwetegeka tunulamu kaawo n'oli alima ebikolo by'ennyaanya nga 2 naye naye afa ddagala nomulazi ebikolo by'ennyaanya 2 tosobola biwa budde kukozesa ku bye twakozesanga mu bye twakozesanga okufuuyira mwalingamu omusulo gw'ente nga tugulembeka mu biraalolaala ebyabannaffe n'ogunonayo mwalingamu evvu lino nga baliyiwa ku kitooke ekiwuka ekirimu kifa naye olwaleero ebyonna byafa twakula ndooza tumanyi dudu bitooke simanyi oba kyadajja kumbuliro baddudu bitooke naye yalinamukko buzibuzibu naye simujjukira kuba na buzibu kuba ennyaanya twamansangakaawo naye ennyaanya twaziryanga ettaka gavumenti egamba nti waliwo ettaka abalisse nga fu abaffe lifa katukomewo katono nnyo ku lutimbe kwoliyera kwobogira nga weekuumira bwe tudda twongere okulambulula otegeere ettaka enkebera yaalyo lwaki twandirikebedde kwe kumanya bye tulina okulimako nze Haji Kasujja Ibrahim aliri erinnya good morning twogera nnyo ku nsonga y'ettaka okufa edda twawuliranga abamu bagereesa bagamba nti si kugereesa gamba banga njogera nti kalitunsi atta ettaka nowulanga bagamba nti waliwo byolimako nga terijja kudda lwaleero kiki ekifuumuuza ebintu byaffe mu nsi naggaye nga tutandika ti ensi Kenya ku muliraano wano batugenda tugira tuyimirizaamu ebyokulya byaffe ebirime ebirimibwa wano tetubitwalayo bw'otunulira ennaanasi yaffe bw'oba ogiri owulira nga nnungi naye biki byolya munda omwo lwaleero lwaki twettanidde nnyo okufuuyira ani oyo atusomeramu ddiru y'okufuuyira ettaka lifaaki ku ssaawa eno beekwasa bulima ennaanasi sizoni 3 ku ttaka oba tosimbawo kitooke n'ekidda bwe kiri bituufu tulina abantu abeekebejja ettaka Richard akugambye nti yasitulako ettaka okulitwala ewandege yabalikebereko amanye ennimako ki naye abangi eyo tebalina busobozi bwekebejja ttaka ettaka lyaffe tusooke tufundikira akantu k'empaakinga embi ebintu abantu okedde n'olima omaze okulima okungudde bikumenye otaddemu akasente empaakinga egaanyi tupaakinga kinnauganda tetulinaamu kali kayingiramu kuga nti mbitwala bweru kiki ekiri wano wakati manyi mu Uganda tetumanyi kukozesa human resource gye tulina
ebikozesebwa mu Uganda bye tulina tetumanyi bikozesa. Ekirala ani ne twesanga abantu abalina ate tulina busobezera bujja kusobola kusasula abantu betandi by the way omuntu wandibadde olina consultant akuteekateeka mu byokola mu bulimi bwo oyo nga consultant buli lwajja tolima kino kinzaalirima kamulali ntula parkinga bwoti naye tolina busobozi bumusasula banaliko entebe nga ndaba n'ab'ebimuli bayomba nti nabyo babiparkinga bo tukwata eyalemu ensi yagenda okupaakinga ebimuli okusasula 3,000 buli lunaku aparkinga box z'ebimuli oba kamulali kakati nze kankubulire nze vet gwenkozesa buli lwajja kufaamu musasula emitwalo 2 buli lwasituka okujja kufaamu yo omuwa emitwalo 2 azekebera ku kyolo ku bisolo byange kutunulako obutunuzi ku nte bubuzi kino ye na checking up buzibu kyo buliwo naki naye ezo emitwalo 2 tekuliiko kubanga kuliko eddagala ery'okujjanjaba ebisolo teziriiko ezo 2 zize ng'omuntu babanaga nti genda olabe dokita osasule emitwalo 5 naye ate waliyo ne basasula akakadde olusituka ng'okusituka okuva gyali omuwa kakadde okujja ku faamu abeera wakugamba kati olaba osanga faamu ng'erina vet ng'abeerawo by the way omuntu alina faamu manager wa faamu eyo wandifunye nga vet n'amanaginga faamu naye nga vet nga manyi asobola okutunula akola ki naye nga kati ajja kukusaba miliyoni 2 oba 3 okubeera ku faamu yo tozirina kati obuzibu bwaffe buva nti abantu bano bandyagadde okubeera n'abantu abatuufu ababayamba okukola ekintu ekituufu naye talina busobozi bumusasula omuntu oyo so nga ye mulungi era ye mukugu kakati gwe n'osigala kuva ebintu byaffe bino bye tukola mu Uganda birungi bibi so ffe okutwalizaamu saagala kugamba manyire sikiririza mu negativity ze ngamba birungi naye twongereko tubulako omutindo twongereko bannayuganda tulina tufuuka bamanager nze nkuubi fuuka manager nze manager nze consultant nze buli kimu nze kubanga sisobola ku employinga ali tojja kusobola musasula kati kovola batuparkinga bubi tubulandinga bubi process yonna neba nfu osanga binzaali bakutte bakola fake simaba parkinga bubi simanya oba bikolera mwala ngira we tukola kideni tubana n'ekizibu kya UNBS abakebera omutindo UNBS tunulira byebweru byokka ze sigenda kufaayo kubanga ngira ku applyinga gye bali naye kati ba auditor be bakusindikira bo batunula kufuna sente mu nsawo zaabwe azze ku kampuni yo omuwadde yakakadde ebbasa kati tayamba kufulumya kujja kukola ki nakola audit yonna nganfu n'agenda ne basuinga certificate bakuwa certificate naye nga bagikuwera ku kifu ye problem gye tulina wawaddeyo enguzi gwe buli kintu kyotunulira nga wano nga tekiteredde whether in physical planning whether in what gw'omanya bumanya nti gwe basindise the auditor gwe bayataddemu auditor kinategereka omuntu kale gwe basindika okujja kutunulira labe ddala oba bamuwadde plan genda labe nti plan yeno kino nakino nakino weekiri kati ye bwatuuka ku site nga kubuza mmeka kino kisobola okuyita mmeka yakwebuliza mmeka ajja yategese dda ofuuse lusuku ayunja ttooka ati UNBS yali batatunubeyira we UNBS okugoba obugobi ekintu nakyo kikyamu kubanga kati weyandize nejja netunulira product eno nekugamba okay product tugenda gisatisfyinga but you need to do this and this and this and this tudde ku kino funa obukugu nobeerako ku bunkenke era UNBS yandibadde erina abakugu abasasulwa gavumenti nga omulimu gwabwe nze agenze n'ateekayo application yange nga nsaba okusatisfyinga product yange mulimu guli okunyamba otuuka ku mutindo kiraba kakati ebyo byonna tuteekwa bikola nkubanza ekitunda nalimu nali njogera yali wa traffic yanyimiriza wa traffic banyimiriza nangamba yisade pati yo yaweddeko era ngenda kukuwa ekipapula ne mugamba yaweddeko nangamba ennaku nga 3 emabega ne mugamba nayo sirowooza nti okumpa ekipapula kyekyandisinze ne bwompa ekipapula esigala yo yaweddeko era nino gisasula kati wano
nemubuuza nemugana naye osobola okunyamba okutegeera omugaso gwa third party nga sinne bagisasula kuba nyinza okuba nteekako obuteesi mugaso ki yaŋŋamba kimu ogwo omusolo gwa gavumenti which is wrong. musolo gwa gavumenti tonyonyoddemu kitegeeza ki nze ku third party omusolo gwa gavumenti guliko mutono si gwonna nti musolo gwa tegeeza naye akwata byatamanyi eyamba nze mufo kyokunyinyonnyola nti third party eyamba gwe era singa third party eyo ogirina n'otomera omuntu noba nofunako notusa ku muntu ku buvune eno twandibadde na nsonga ekuddusa kubanga oli wasasula insurance eno third party ekuyambako oli third party eyambako oyo omuntu owokusatu atali gwe atali mmotoka yo ye third party eyamba gwe wandibadde gwekwatawo kati gwe osasula third party nomalako omwaka ate nga bwakola accident gwe osasula kati ye wasasula yaki so tetumanyi ebintu byonna tetumanyi yes kati NBS birina okuyamba abantu nga twagala tutandika kubanga njagala abantu batandike yes bako nekyotandika olwaleero olaba omwaka kati omwaka gundi edda kutugenda kutunula tutandika tutya naye nga tunatuuka kutandika tutya bino bye tusookeddeko biki ebijja okukulemesa okubeera ne product yo ku katale okole olime kyolime nga kiri ku mutindo kiri katale olime omulembe gwo tugulye nga tusolobeza kiki ekiyinza okulemesa ezo ensonga zitwagala tusooke tutunulemu. Richard waliwo ensonga y'ettaka nabadde ndaba minisita Vincent Bamulanga Kisempijja ege nti bannayuganda tetugoberera bye tulina kukola naddala okulima ebyo gavumenti byetuwadde. Waliwo eyamwanukudde mulimi n'amugamba nti sebo temumanyi kebera nti ettaka lino liddako kino na lino liddako kino. Gavumenti ya Uganda ekikoze ng'eyita Ministry ya Agriculture okumanya ettaka nti owaaluwa alima muwemba ow'ekkoboka alima ffene ow'e Masaka ate muwemba guyinza obutadde oba obulo ekikoze okuzuula abalimi. My minister bw'aba I would not like to say it but I think tulina abakulembeze abatali informed. Fulumya kyafulumiza. Samanyi sala nnyo ku insulting. Kale okubulwa ekigambo ekituufu tulina abakulembeze abatali informed. N'obasanga nga ate be ba policy makers. Amusole naye ebiseera bimu ngenda n'entuulaawo n'owulira omuntu ng'akola argument nga is a policy maker gwandibadde owuliriza no getting disappointed n'ogamba naye nekyazze okwogera kakikola ki akimanyi. Kubanga gobokera bani abagaba ensigo kati ezo zayogerako bali institution kyezigaba yagamba Nazi operation operation UPDF yes okay. Gaba ensigo bwotunatunulira setup y'amagye nga Egypt balina gali beyond war galina professionals in different fields balina professionals nga ba agriculture. Amagye ga Misiri oba Egypt galina abakugu nga bo babulimi. When you go to UPDF notunulira engineering brigade ya UPDF you will see engineers. Uganda wano UPDF wala abasajja abo ba engineers bazimbi bali mu kulizimba nguudo department nze ninako gundi zemanyi ezizimbiddwa aba engineer b'amagye. Yes, you go there and you see the design engineer. N'ebizimbe waliwo ekizimbe kiri Kololo wano kinsanyusa nnyo magye gakengala n'ogamba yes bazimbye. Kati we're mu agriculture I don't see professionals the agriculturists in UPDF nga be bagaba ensigo zino baneese ba reserve force be bagaba ensigo wabula gyagaba tamanyi oba egenda wa ye bamugamba nti kati kugaba nsigo ng'akwata ebijanjalo ng'abitwala mu nafuna omukisa nenkolako nemberako kumpi n'abalimi nga kati ndowooza ndowooza captain oba captain Lubale n'abalala bali mu operation recreation tulina gundi gye twakolanga nabo. Yes kinazula nengamba no bayitaga oba basazeewo kigende mu magye amagye gali recruiting the professionals kayingire mu magye bajje bakole ekyo. Tumanye nti Richard Mulimi kayingire mu magye
ayambe ku department akati bano baleta ogenda nosanga ona lije batwala ensigo ne bazisulawo ne zononeka n'okwonooneka ng'ensigo omuntu gagiwadde tajagala talina kyajagaza atajja kiri tajja ku kirima ofunye nawulirako wano na lumu Imam Kaswazi nga bamuteerawo emmwanyi ku faamu nga tazaagala naye kati at what basis kuleetera emmwanyi kubanga fe wano mu Uganda bafa kunoonya accountability mfulumiza kino tafaayo kufulumizaawa kuyamba ki tyogabye ensigo naye gwogiwadde agenda girima bw'ofulumiza accountability erabise kati nga tetunaba kulowooza nsi kiki nagambye nti ebintu byetwandibadde tukola mu NADS ne mu operation wealth creation si bye tukola nze mu operation wealth creation I don't believe it's better okugaba ensigo nze kugambye mwe mutuyambe mututerewo tujja ensigo nga zezo ezanyuma ddala abantu bajja kujja bagula ensigo naye gwe teekawo ebintu ebiyamba omuntu ono kati ng'okukebera ettaka olwokuba nti tulina laabu ekebera ettaka kati manyiiza emu yawandegeya mu Uganda balina obusobozi waliwo endala eguddewo sagala nnyo okuzikubira bulango simanyi kuba ndowooza eyinza okuba eri private naye njiraba ku kugayaza road waliwo eguddewo ddala gye mmanyi ekireka erabika erinnyo mu bya concrete kebera nnyo concrete kakati gundi zino zitulowoozaako lab zino twandibadde bano ba extension farmers bandibadde ku magombola ne ku miruka bwandibadde mulimu gwe nze ettaka bwe nandibadde katugambe ndikikyusa bwe nandifunye ettaka we ngenda okulima nanditutte ku muruka oba ku gombola nendimuwa ye nalindeetera nafuna nemuwa samples najja nazikebera nakuba naŋambe no lino ettaka okusinziira ku acid alimu okusinziira ku ki kino tekijja kusobola kukola ki kino tekijja kuddawo wano kino kyekidda akati owekitiibwa honorable minister ebintu agala tulowoozeeko tu nze nagamba waliyo abantu abagezi bangi bendowooza nti eggwanga terina bakozesa nga balungi balungi nga terimanyi nti webali sobanyi naye eggwanga terina bakozesa nze nzikiriza manyi nze nagamba sina muntu kumbuulira nti okino okisobola nze nzikiriza nti ebirowoozo byange bye nnina bisobola okugatta ku ggwanga lino ate waliyo n'abantu abalala because nze nvudde mu kisunku kati manyi what is there osobola okuyamba ovuddemuko eggwanga lyandibadde lirina abantu abagezi berijjayo ne litereka awantu nga ligenda kubatunuulira ne babeera well paid off Boxer lino eggwanga lyandibadde lirina abantu abagezi nga balinga nga bali tugiyita reserve bank I think yes mu reserve bank eri awo nga batuula awo nga buli kibalina naye nga balowooza ku kyekiddako mu agriculture kuba agriculture eno eteeka otuyamba naye tunayimba technology emirundi 10 tetugenda kutuusa technology ku buli muntu si buli muntu nti agenda kufuna mu technology naye buli muntu asobola okufuna mu kulima si buli muntu agenda kufuna mu technology naye buli muntu asobola okufuna mu kulima atya nkankubulire kati nga bitudibiridde mwaka tugenza okufuna kila bilioni nga tuyamba kyenkugamba singa tuyamba buli muntu asobola okufuna mu kulima ennamba ennene eya Uganda esobola okufuna mu kulima okusinga technology ow'ebikajjo ebusoga n'afuna ow'omukyere n'afuna ow'omuwemba aluwa naye n'afuna omanyi mu bikajjo ekiri mu bikajjo olwaleero abantu ebikajjo byebunoonekedde mu nnimiro bikuze olwansonga emu nze nalima ebikajjo naye sirina pamiti ebitwala bitunda olina kuba na pamiti yes okutunda ebikajjo olina kuba na pamiti kati nze bwemala okulima ebikajjo ate alina pamiti okungulako ebikajjo ye ali boxer bw'ogenda ew'omuyindi okufuna pamiti bakugamba emmotoka tebagiwa pamiti 2 oba 3 bawa pamiti emu kati nosanga omusajja agenze n'afuna pamiti nga 3 kati yajja n'asalawo bbeeyi ki gyakugula bikutuddemu ayagala biveewo emmotoka najja nakugamba njigula emitwalo 10 emmotoka eya tanis 40 tanis ngula 10 gigula 10 ate bigenda kwonooneka mu nnimiro ate gwoteekako abasaayi nojja n'atema omusiri gwo n'agutwala kakati ate bano abayambako abalina abakuwa ssente ezo kampani ezikuwa ssente ogenda olime kati ye amala okuwa ssente nakugenda nakusindikira emmotoka n'obitema emmotoka gwoji agenda zisala ssente ku ggwe bw'obituuka n'abireka wali ennaku 3 ne bisala weight nalyoka bitwala ku minzaani kimaze okuwotoka
yes agenda okupima kisaze kilo 3 yes agenda okubbira ddala yakunyiza okuva ku musiri awo njagala okulaba government ng'eyingidde wakati awo njagala okulaba government kasooli kilo ogenda okulaba omusajja alime eka 2 nga kilo yasingi 2 kasooli kati nze bankuwulire omanyi lwaki abantu batunda kasooli nusu 2 omwana we alwadde talina kyakkola ayagala school fees ye plan B kati kitegeeza ki singa oyamba community eno community erima kasooli nemanya nti nze omwana wange bwalwala mutwale wa Dr. Ali ajja mujjanjaba ampandiike mu kitabo abanje gyeriri naye ng'omwana awonye gundi kati kitegeeza ebyokulima ebirimu byonna ebirimibwa mu kibuga ky'e Nazigaawo ebirimibwa entunda ebirimibwa wa tulina wali mu cooperative wetubitwala kakati olwaleero ate tojja kufuna cooperative mumanyi nakyo kinsesa nnyo nowulira nga bagamba emyoga cooperative biki you cannot have cooperative nezikola bulungi ng'oli mu liberal economy ofunye bulungi kati bonoba mu liberal economy nga nze ntereke nogamba kasooli mumuleete tumutereke tumunoonyeza akatale ate yebokisa n'agenda yebokisa products n'afuna akatale South Africa awo ye agenda atunda kati bingi bijja kutuyamba tuyala nnyo tubimixing up naye kyengeza kukola kati where government weetaako okujja minisita Bamulanga Kisempijja abantu tebeetaaga nsigo baagala ki abantu baagala bino wammanga abantu basembereze irrigation system omuntu abeere nga takyalimira ku musana na nkuba etonnya eddi kati bali misanti abantu basembereze baterewo dryers abantu basembereze tractors naye baleeseyo obutono bwa layisi ziteeke zibeere ku miruka tractors mukolagana ne UNBS mukolagana ne URA mukolagane ne police tufulumye ebyamaguzi byonna ebiri fake ku katale tumubirinda simanyi lwaki nze nkukwata nga oli mu bifulumya mu container village byayita bitya ku nsalo tuuka mu container village ate obikwatira fucha bikwatira eri nga tebinayingira mulinda ne biyingira n'obikwata wabeerawo for play olwedda byayingira dda mu bantu mu system onfunye bulungi mutekewo facilities when I talk about facilities njogera ku loans ezisobola okuyamba ku bantu okukola ki yes ngate then mutekewo insurance y'ebyobulimi teriwo wozituukako zikumalamu amanyi policies zibeere nga zikola ki nga zitegeerekeka naye mulimi gwe baali basasudde tutekewo warehouses ku communities government then tukyuse mu economy gye tulina eve mu liberal economy eza simanyi bwe tugifune mixed economy tugifune command economy yes kubanga cooperative zisobola kukolera mu command economy ofunye bulungi cerebral tuteeka kubanga cooperative awo zijja kuperforminga omanyi tosobola kubimixinga bibiri babeerawo ekitakwatagana nakinakyo tunira mu bapolice makers baffe ekyo tunire tusobola kikola tutya bwe tunakola ebyo era nja kuddamu nkabirira bannange bali mu ministry ya finance mutuyambe Islamic banking ejje mu Uganda ebeere effective abantu basobole okwaccessinga loans okusobola okusituka abantu kyebeetaaga honorable cabinet minister abantu zino ensigo ze mubawa teziri well researched of mubawa buwi tonina ttaka tomanyi nattaka nze njagala ombuulire njagala bafuneyo komisona omwajja mbuulire ettaka lyebugerere ettaka lyekikyusa lirimako kirime ki abantu mubawa perennial crops naye ng'omuntu omuwa perennial crops kitegeera njagala tubirowoozeeko byonna bwe tulaba afunye omukisa mukulu bokisono nankomyawo naye mukama katonda akkiriza natuwa obulamu okukomawo wano tugenda kunyadde njagala tutandika tutya tusobola kukola ki mu kulima n'okulunda biki bitusobola okukolamu webiri era tutandike omwaka oguwedde mu mwezi gwe 10 gw'omwaka guli 2019
natandika olusuku era ne ntandika ne bannange nali nsimba ebitooke abangoberera ku Facebook yange yanko Richard Links twasimba olusuku lwaffe njagala kubeera w'amazima babuulira nti emmere gye ndidde mu Christmas eno oba mu festival season eno giridde mu lusuku olwo lwasimba mu gwe 10 mu 2019 natandika olusimba ennaku z'omwezi 7 ku birthday yange omwaka gumu otemya amatooke ne kakati buli wiiki kati mwendya emmere naye bino bitooke biganda byo lwatambiyite our local banana plantation temuliimu nti temuliimu bagata bogoya n'endizi n'ekisubi n'ofuna ettooke si bwe kiri era mbasaba tusobola okukola bino ebintu ne bitambula njagala mbabuulire omuntu yenna analowooza ku bugagga ateekwa okuba n'emmere teriyo mugagga atalina mmere kyensobola obbagamba n'obbakubiriza nti leero ennaku z'omwezi ziri 5 wangi 5 bwezange ennaku z'omwezi ziri 5 tusigazze ennaku mmeka ogenda kulonda 9 ffenna tusituke mu bulungi mu bungi buli omu yimuka genda wali wolondera genda olonde abalina mugende mugye voter slip naye mumanye covid akyaliyo atta abavubuka atta abakadde bw'obanga ogenda okulona voter slip eyo weegendereze covid obutakwata ate omutwalire famire yo nga 14 tugende tulonde bulungi tewerabirayo mask funa mask yo ogende olonde nga mask ogirina ngate ne sanitizer funayo ka sanitizer beera nako muki musawo tulonde bulungi tusobole okukuuma eggwanga lyaffe tusobole okugenda mu maaso tusaba mirembe eri abakulembeze eri ebitongole bya gavumenti eri banna security eri abantu abaki ab'obulijjo n'okusaba electoral commission bakama baffe eggwanga lino litudde mu mikono gyammwe mwe mutuyamba ogenda mu maaso oba okudda emabega kwe kusaba kwange tuyanza nnyo tuyanzeege tubadde bwetyo olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri 5 mukwano gwaffe gwatulaba ezo z'omwezi ogusooka oba ogwa January zigweganye zakongokako olwaleero bwetyo bwe tutambudde pulogulaamu eno ey'okusatu mu mwaka guno mupya 2021 bye tutunuulira twagala nnyo okutunuulira ekiri ku ggwe ekijja woolyawo olwaleero bwe tuba tutunuulidde okulima n'okulunda mu bino byonna bye twogedde nga tuline mwami Nkuubi ono londa mukko tweterereze nga nnyo bintu bino mbadde nyanika bubi emmwanyi kankyuse kuba oyinza obutafunawo omulimisa agenda kujja gy'oli mbadde nyanika bubi kasooli kankyuse gwenyini gwoba weekyusa mbadde empulula okuwulula okutegedde okwata akati k'emmwanyi eno waggulu gye katandikira n'owulula ziike mu kasero bitera kukolebwa be mutuma nga mugenda basasula ku mmwanyi zaanoze oba endebe emmeka awulula ajjuze mangu endebe abanga akama ennywanto y'ente so yeyo embeera weetereze mboba mulunzi endabirira yeeyo ebisolo yeeyo etuukagana n'omutindo oba ogenda kulabirira tebukogge tekuli muliisa baba okamente nga togiwa biwata enkoko abalunzi b'enkoko mwe muli bangi nnyo naye temumanyi ndabirira yaazo nosanga enkoko mwemanyi kimu kuzifuuyira ddagala kuzikuba mpiso tosobola kutetenkanya n'ogiwaako ku ddagala erya bulijjo twaziwa kamulali kigagi n'ebirala naye tetubisobola enkoko ebiika amagi n'olisanga nga liringa ng'oba alya kintuntu so ndowooza tufeeyo twefeeko bwetyo bwe tubadde olwaleero pulogulaamu omukeeze ensonga mu nsonga etambudde etyo olwaleero nja kukwagaliza olunaku olulungi Mukama Katonda akunkuumire beera bulungi weeraba